Omumyuka wa ssaabaminisita asooka era minisita w'ensonga z'obuvanjuba bwa Afrika Rebecca Kadaga, minisita w'aguno na gule mu ofiisi ya ssaabaminisita Justin Kasule Lumumba ne minisita omubeezi w'ebyobulimi Fred Bino kyakulaga beegasse ku bakulu mu magye mu kutongoza ebikujjuko ebya taleho sita eby'omulundi ogwana mu esatu e Busoga. Omukolo guno gubadde ku ssomero lya Buyende Primary School e Buyende. Baniira ku lwa gavumenti bawadde ebitanda 20 abakyala bazalireko ku Sanima Market Lukaga okuva mu Wazalendo Sako. To hand over the mama kits to you that you'll sit with the leaders of the district. Bino bibakwasiddwa ku lya Wazalendo Sako Kano Joseph Fred Onata. Kadaga atabukidde abajaasi abatulugunya bavubi ku nnyanja bwatyo n'abasaba okukikomya. So to government we go musoga munanda. Twa mugoba mu bibali. Twa mugoba kumiga. It's a very big political social question. Yet we know we have twena. Tenda kukole kula abakulembeze be Buyende yadde baagala amagye gakyuseemu ku ngeri gye geyisaamu ku mazzi naye basiimye enkulaakulana amagye gye galeese mu Busoga. Dear politics, twenda okubasaba nti mwebale okuvumiriya. In Kiswahili it is called mnavumiriya. Asante nyinyi yote wa UPDF, watu wa UPDF. UPDF twenda okubayozayoza ate nga mutuweereza bulungi. Amagye ge twalowooza nti obayo gwakusekula masasi. Nifu abantu ababulido. Nathan Sengoba yakusakidde gulye lino.